ab'ebitiibwa muli mutya kansuubire muli bulungi. Olwaleero mbaleetedde apartment block eno eri classy, elegant and stunning. Omuntu yenna yeetanze apartment investments, this is a good way to go. Egamba apartment erina unit 2 buli floor. Unit emu ya 2 bedroom apartment, unit ey'okubiri ya 1 bedroom apartment. Erina ebisenge byayo binene bulungi, ducts zaazo oziraba, pipes zino ebizimbe ebibeera pipes kungulu. Erina balconies nga zibulungi, kale kwegamba omuntu obeera ogitadde ewantu abatenants babeera bajja kugyettanira. Nga ne waggulu waliyo terrace ogiraba, abantu babeera bawummulirako eyo oba n'okukolerayo ebintu bye babeera bagadde. So omuntu eyeetaze plan wet nabagamba luli nali mbawadde offer naye eno yo mujja gibaseera. Buli plan mujja kumpa obukadde 2, architecture 2, structure 2 ne M&Es 2. Ebizimbe bwe biti bibeera byetaagako ne kye bayita geotechnical report. Kale mwebale nnyo, mwebalire ddala, mulindirire construction costs zaayo nzireete. Mwebale.